Oluvannyuma lwa Kirewo Kivumbi, ono nno nga yakulira ebyokwerinda ku kibiina ekya National Unity Platform era nga y'omu ku bakuumi abakuuma His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okuwambibwa olunaku olw'okuna. Ab'enganda ze batandise dda okunoonya Kivumbi wa w'oli, kati nno bano beegattiddwako n'ababaka ba Paalamenti. Ababaka ba Paalamenti bano abakulembeddwamu David Sserukenya, omubaka wa Makindye Ssaabagabo, omubaka we Nansana Municipality Wakayima Musoke, omubaka Bali Mwezo n'ababaka abalala. Nga bano beegattibwako ne Mmeeya Sserunjojo ow'eddembe atwala eggombolola ly'e Kawempe. Mmeeya Mbeeraze onono nga y'atwala eggombolola y'e Rubaga, ssaako ne bakkansala batandise omuyiggo ogw'okunoonya wa Akirewo Kivumbi w'ayinza okubeera. Olwaleero twegattiddwako ababaka ab'enjawulo okuva eby'enjawulo nga bazze ku police station y'e Nansana nga bawulira obulumi obuyitiridde ekintu kya pandagaali ekikwatibwa abantu ab'enjawulo. Sserukenya David, omubaka wa Makindye Ssaabagabo. Kyannaku nnyo okulaba nga omukuumi wa pulezidenti yakwatiddwa era bwaba bakujja ku mukuumi we bwaba bakujja ku pulezidenti nga tetusobola kusirika busirisi okulaba nga yawambiddwa. Tuzze ku polisi wano e Nansana batugamba tebamanyi gy'ali era ababaka bangi bakyatwegattako era tusookedde wano olw'ensonga babadde bakwatiddwa jjamu. Katwagala tubasange maaso gye tulaga tugenda kutambula mpaka we tunamulabako, teri kuzikiza. Tuli wano ne bakulembeze bannange nga tuzze okuwondera muganda waffe omukuumi wa pulezidenti Akirewo gwe baakutte mu ngeri etali emenya amateeka. Ekyo nno ng'abakulembeze tetugenda kukikkiriza. Kyannaku nti ate bwe tutuuse wano DPC yeekwese. DPC weekweka otya ng'abakulembeze bazze mu ofiisi yo? Ekyo tetugenda kukikkiriza. Yeekwese kifo ky'okujja okutubulira omuntu waffe ali ddawo. Kuba wano lwaki tuzze wano? Wano mwasula era baamugye mu kitundu kino. Tasobola kutugamba nti tamanyi wawaali. So poliisi nga tennava kutubulira wawaali, tugenda kutambula poliisi zonna, ebitongole byayo byonna tugenda kubitambulamu okulaba. Ate ekyokubiri, kye kiseera abantu ffenna tuveeyo tubanje abantu bano. Dr. Akirewo waggulewo omulimu gw'okubanja abantu bonna be baali bakutte. Bateekwa okubattako mu ngeri endala yonna gye tusobola okubanjamu, tugenda kukibanjamu. Ekirala twagala okumanya ki kye bamuvuna. Tuzze ku poliisi wa e Nansana nga tunoonya munnaffe mukulu Akirewo okumanya ddala poliisi yategedde ku nsonga eno. Naye tutuuseewo DPC agambye tunakyamanyi era tugenda katukwongera kunoonya ate naye tulemesa okulawo omusango okulawo okufuna reference eraga nti nno munnaffe Akirewo tumunoonya kubanga yabuze reference kubanga omuntu waffe yabuze. Atukulawo wano omusango ku poliisi e Nansana oba okubanga tumunoonya naye abakulu baga DPC agambye era tetajja kugulawo musango. So ekyo kyozaano si kirungi era katugenda kwogera ku poliisi endala batubulire tugulewo omusango naye atukana paka bwe tunamufuna mu mbeera yonna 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 bwe tunalemererwa tugende mu kkooti tulekewo habeas corpus bamuleete oba mulamu bamufu. Twagala okuvumirira ennyo ekikolwa kya abasirikale aba UPDF engeri gye bakwatamu abantu kubanga twategezeddwa nti abaakutte munnaffe Akirewo Kivumbi babadde mu mmotoka nuwa UAP 164 P era ne bamubuzaawo nga bambadde yunifoomu ez'amagye. Eyo enkwata y'abantu ne constitution ya Uganda egivumirira. Tulina democratic principles ezaateekebwa mu constitution y'eggwanga zivumirira. Bwe tutakikomye buli omu n'abanga ajja amala gakwata ojjala kwesanga nti bannakigwanyizi bajja kubuusawo abantu babulire ddala olw'ensonga z'ebyettaka n'ebirala byonna nga si bya bufuzi oba oluusi. Kati enkwata eyo nkyamu era tugivumirira. Nga bannange bagambye bagenze Nansana, Nansana abuseeyo. Naye n'okugaana okuyingiza omusango nakyo kibi kuba abandi badde bayingiza omusango wa disappearance ekyo tebakikoze. Babagambye bajje ku KMP. Twagala okwebaza Deputy KMP Mami Twisime nti atuwadde time
Ratuli anagenda bachekinga naye nga kigumbi taliyo. Kubuza aliruddawa. Kubanga na majyo gabaga kwategezenga ko police kubere ko police. Kubanga police yamanye kwata yo muntu. Zibuvunanyizibwa ba majye kwata mu wananchi. Munanyizibwa ba police. Ekyo tukivumirira tubatukoze ka tuli mukunonya sente z'omwomusozi genda time je tumazenga ba kwa parliament. Time nene nyo. Ndi sente z'omwomusozi zigenda. Twandi batukula bintu bilala bikasa. Neka tuli muku kwasinga time kubanga munapa tuma family yeri mukukaba. Jaga lokuwa zaba baka, muna ba budeyo, bokulaba tuteka mbere yokuona wanyama muna. Abantu mapenda wajaja kula wetu tusiri kama tusiri, wanga tena singa tusiri se. Demuta ba yangu mabama uli kabari ingia bintu bintu. Abantu watu wajaja kuziba yao, balo uzani tu gani tere tenteende, na yana tenge video, bika biya masika. Etufu tiri tii, watu wakwa muna fi, omu mumanyaga akile uchumbi. Chivisi za uvinyo na dalanga anonyezewa nga talavika. Tumunonyeza polisi zenja ulo, elolo wa sawa zina wetuogere latu wano kusenko police station. Chivinyo tino mtu wakuatiwa, atena haveranga tasubula na bantu kumanya wajari. Bino vitu sinatu kumirida kukuanga muna. Polisi teteke tuwa kweisa watu. Abobo naba hako zecho, muveyo mtunyo nyole wa mtu wali kusoki na dalanga. Mulioke mtu kulile misango je mwagalo kumiju yotekapu. Na echa mkisa muvi, tino mtu asobolo kuatiwa munsiye, nebamuisa mumbera bweti, family tezimanyibwa, tezimanyi mtu wejali, tetumanyi songa lwati ya kuatiwa, ato mtu wakuatiwa chino. Chenya mizanyo, tuchivumi lirate, tuja kuzikiza, tutekedwa, okutegera akile uchivumbi. Naba ntuwa balalabo, naba kuatiwa. Ngadala chitufu, wakutekewa munda, abantu wabutiwa manyibwa, abantu wabutiwa manyi waje baba kutute, misango tezimanyibwa, tuchivumi lirate, era chitekedwa okoma, unambiru. Bano basose kuyisa mu muzindalo mu ngeri y'okwekalakaasa mu kitundu kye nga babuuza Akileo Kivumbi wawe yatwalibwa n'omusango guyinza okubanga gumuvunaana. Bwe baavudde awo bagenze ku poliisi y'e Nansana. Bwe batuuse ku poliisi eno obedda buli musirikale aliwo abeewala nga tayagala kubawa budde kwogera nabo. Nansana, abantu ab'e Nansana b'ekitundu kyatwala n'ebintu byabwe. Okubeera ng'omukisaawe na tumubuuza tamanyi gy'ali obukugeyaliira ku mulimu mukirabye twatuusedde wano gamba atugambye mwali wayayise manju neyeekweka bw'alabye ntutandise okwogera ebikankana n'avaayo ze twawulidde nga twogera nti mwadde atuse yeekwese n'avaayo ajja atulindirinde tutamanyi muntu gy'ali ateeka okubanga manyi gy'ali tugenda kusirisa mpaka polisi ya Uganda. Era bagamba nti amasimu obedda bagakuba na EDP singa tagakwata. Mu kaseera mpaawe kaaga bwe kye balumiriza nti DP Sonu yalowoozezza nti bavuddewo n'akomawo bw'atyo n'abagwamu. Nze mbadde njagala batuno kiwadde bagala okumanya nti abantu abajja bawambibwa mu kitundu kati ngaffe abakulembeze batubuuza wanjala DC muruguddo tetuliiyo nekuruguddo sebo ala DC njawakutegeeza nekuruguddo tugenda kutuuka nze wakayima ebyo byoliko ebyo byokuba obusimusimu n'olyagala amataala tugenda kutuuka Ono yaganye okwogera nabo wabula n'abagamba bagende mu ofiisi gye baba boogerera. Okusinziira ku mubaka wa Kayima Musoke agamba nti olwatuuse mu ofiisi ya DPC yaganye okubawa reference gye babadde wababirako omusango nti balina omuntu waabwe eyabuziddwawo. Era ng'ono yabawadde gaabuwa bagende mu bitongole by'okwerinda omuli CMI saako n'ebirala basobole okunoonyezeeyo omuntu waabwe. Naye yo nga poliisi y'e Nansana teyina ngeri gy'eyinza kuyingira mu nsonga ezo kuba tezimanyi. Be bonna be baasiba olw'ebyobufuzi ebitalina makulu be baasibira obwereere bannamwandu bakaaba abamu babatta abalala abakazi bali mayumba babba baabwe mwabasiba abalala bali eyo tebalina kyakulya abaana bali waka tebasoma bonna mubasibidde mu makomera kati olwaleero omwana wa Kivumbi wuyo tasomye kubanga taata we mwamututte omukazi ali mu kukaaba ekimala kimala ekyalo kyonna tuli ku bunkenke ekimala kimala mutuwe Akileo Kivumbi ne bonna be mwakwata abaana mubakomyewo. Bano we bavudde wano wakati mu bunyiivu bayolekedde ekitebe kya poliisi
ekisangibwa mu Kampala kyoyinza okuyita CPS nayo nga baagala okumanya oba kivumbi gyali. Wabula eno nayo tebajjeeyo kalungi yadde olw'ensonga buli musirikale awulira nti boogera ku kivumbi akirewa omukuumi wa Kyagulanyi ng'ateekako kakokola tondeka nnyuma ensonga zino ng'azeewala. Felix Kulaije ono nga ye mwogezi w'amagye naye olwamukubidde essimu ku nsonga zino yagambye talina kyazimanyiiko era bw'ati essimu n'agiggyako. Ayogerera ekitongole kya poliisi naye ensonga zinaazeesambagga. Okusinziira ku bantu abamanyi akirewo kivumbi baakola nabo bagamba nti kivumbi ye muntu akyasinze okuba omusirise akola emirimu gye gy'okukuuma mukama we wakati mu mateeka nga n'abakuumi b'ekitebe baakulira nabo bagamba tebafunangako ku mukama waabwe omukakamu atalwana ng'akirewo kivumbi. Ebimu kubiraga nti kivumbi we baamukwatidde wabaddewo ensiitaano ssaako n'okukubwa okw'amaanyi ye sapuli eyabadde mu bulago bwe engeri gye yakutuse kutuse n'erekebwa mu kitundu ekyo. Kino kiraga bwatu nti baamututte muntu ale etali ya ddembe. Ng'oggyeeko akirewo kivumbi, bannayuganda bangi abawagira Robert Kyagulanyi Ssentamu abazze bawambibwa ne batuusibwako ebikolwa eby'ensonyi omuli abakyala n'abalenzi ne basalwako enviiri wabula oluvannyuma lw'okubatulugunya ennaku eziwerako ne basuulibwa mu makomera era ne bavunaanibwa emisango egye bayita emijweteke nga nabangi ku bano okubata babaako menshoni ze babawa wakati mu ndagaano y'okubata nti singa baba bakolera oba okubabegera Kyagulanyi Ssentamu n'okubabuulira byonna ebigenda mu maaso bayinza okubata ne babalekera emirembe gyabwe. Kyokka nga abamu oluvaayo badduka misinde embiro bino ne babitegeeza mukama waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bino byenjogera omunyarwanda wa Bobby eyakawambibwa n'atuusibwako ogulisa maanyi eri basajja banne yabyogera lwatu okusinziira ku batunuulira ebyobufuzi bagamba nti kati buli asemberedde Kyagulanyi bamukwata nga balowooza nti balina ekinaamu kye banaamugyamu era we batyo ne bamwokya kajojijoji w'ebibuuzo okulaba nga banoonya we bakwatira Kyagulanyi okumuggalira. Ghetto TV, Nasana Muwakiso.